Mugamba muti abeekuumidde ku channel yaffe eyitibwa LF256 amanya ganze Faith Keya. Lunaku lwaleero ngenda bafumbira chipusi nga tuzigaseemu amagi nga bwe mujja okulaba. Tutandika okuwata obummonde. Funa akambe, nze nfunye kano. Tugenda kusiika chipusi. Tugenda kukozesa butto nga mutono. Abasinga bamanyire okukozesa butto omungi mu kusiika chipusi. Katumulinde akyamuke tuteekemu chipusi zaffe. Bw'oteekamu chipusi oba obummonde bwaffe buno tozitabulamu zireke zitokote zokka. Bw'obitabulamu biba bijja kutukakutuka, bijja kulema okusiika. Tubeere nga tuzikyusa chipusi zaffe. Chipusi zaffe ziyidde katuziggyemu mu butto. Ngenda bakolera ekyokulya kino kigenda bawoomera bulungi singa onaaba okikoze naawe. Tugenda kukozesa amagi wamu ne chipusi. Beera nga weetegereza. Nkozesezza amagi 3. Teekamu green pepper, ennyaanya n'obutungulu. N'omunnyo togwerabira. Tugenda kusiika eggi lyaffe. Teeka akabuto mw'ogenda okusiikira, nze ntadde muno. Kateekemu amagi gaffe mu butto. Bw'omaliriza teekako chipusi. Ekikulu kya byonna okola ekyokulya kino, omuliro gulina okuba nga mutono. Ekyokulya kyaffe kiyidde. Twadidde amagi ne tugasiika ne tugattamu chipusi nga bw'olabye. Amannya ganze Faith Keya, mweraba.